Atenderezi wagurumiswe o chitafe tonda na mama na mugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi chitangala nkusinikira chitangala ndi kwagala nkusinikira okwagala ndi bumu nkusinikira obumu ndi mirembe nkusinikira eddembe mbogo mbogo chewagula erizaala enkambwe gwaka sigwa kuzikira mbalamusizaako bakika na mwina abampuliza mbiti byammwe eby'enjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byo eby'enjawulo nate kwakadde kano kwetuyimu akw'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru katonda atudde munda mu nzaalamusa katonda atudde munda mu gwe nga katonda yetengeredde oli wa dembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule muguluka yoyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu nga tunaakubeera nga tutandika ebbaluwa mukadde kano okuva mbajjajjaffe mbu Amayembe Amazadde era amalungi nsaba okole ekikoowe ekyabulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate ng'ofuluma ekizikiza era mu kamwa yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza yingiza ekitangaala fulumya ekizikiza kwata ku mutima gwo olize enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu essabo lyo ettukuvu eri olubereberye omumwo tudde oli mwoyo ogutonda omubiri ogwo gw'olimu omwagalwa ke kaseero ojjukire buli w'onaakwata n'odda n'okwata omutima gwo n'owuliriza omutima gwo n'odda mukadde akaakakati kye kigenda okubeera nga kiyamba okubeera nga osika amaanyi ag'obwakatonda bwo gabeere nga gayambala bunyama eri ensi yo ate olete eggulu ku nsi naye omwagalwa tekibeera kya lunaku lumu kibeera kulemerako buli kiseera buli kiseera buli lunaku obutayosa okusobola okubeera nga osika ebyo byeweetaaga omwagalwa tewaliiwo kikuzibwa mu bwangu tewaliiwo kyangu buli kintu kyonna tuyina okituyanira okusobola okubeera nga tutuuka ku buwanguze nze njogera kubanga ntuuseewo era nga nkwagaliza ekintu kyekimu kye nkusaba ggyemu obunafu mu nsi yo wekkiririzeemu era manya nti oli kitonde ekitukuvu ekitayonoonangako naye ekitukuvu ekyerabira obutukuvu bwakyo byonna by'okoze obutemu bwonna bw'okoze obwo bw'omanyi ne bw'otamanyi mu bulamu bwo obw'emabega omwagalwa zonna zibadde ensobi ezisobola okubeera nga zisonyizibwa kubanga obutukuvu obwo always bubeera butukuvu always buli kiseera oli mutukuvu otuukiridde kubanga bazadde baffe bawanga bitukuvu byokka weewaawo ebbaluwa okuva mbajjajjaffe mbwa Amayembe Amazadde era amalungi egenda bw'eti tubalemusizaako nnyo ba mukwano tubaagala nnyo nnyini ddala abaagalwa tubasaba musse ekikoowe mukussa ekikoowe abaagalwa muyingize okwagala kwaffe era muwummulire mu kwagala okwo abaagalwa ng'ensi yammwe yeeyongera okubeera nga eyita mu nkyukakyuka ez'omuggundu ezigenda mu maaso mu kadde kano abaagalwa mu biro bye mwayitamu obw'omuggalo ogwa ssenyiga abaagalwa mwenna mwafuna akadde okusobola okubeera nga muyingira mu nda yammwe abaagalwa mwatandika okubeera nga mwaŋŋanga mmwe kennyini nga tewaliiwo kibatawaanya mu bulamu bwammwe nga we mwali kubanga mwali mwekka n'empulira zammwe ne mwetegeera kiki kye muli ne mutegeera obulamu bwammwe era ne mutegeera n'abalala abaagalwa mwayiga mu ngeri ey'obwangu era n'otegeera kiki ky'oyagala ne ky'otayagala ng'oli wekka omwagalwa ky'oyaayaanira ebuziba omwagalwa kyakuyamba okusobola okubeera nga okizuula nti oli bumu wamu nakyo okwagala ky'ekikula kyo ekikulaakulana mu ndaayo ge maanyi ag'okwagala agatudde mu ndaayo
mwabaganda gemuyita rubale omukitegera empulira yo eyokutya oba eyamayenga agokutya n'okubeera nga oli mu kiwubaalo abaagalwa yanyinyitira nnyo nnyini ddala mu biseera ebyo mwatandika okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya kiki kye mutayagala kubeera nga mukola okubeera nga musalawo kiki nkolera waka oba nkolera mu ofiisi mwagezaako okulaba nga mutakula emitwe mulabe kiki ekibayamba era kye mwetaaga oba abamu ku mmwe mwatandika okubeera nga muteekawo ebyenfuna eby'enjawulo ebijja buli kinnoomu ku mmwe nga tetusosodde mwaŋŋanga mmwe mwaŋŋanga ekikula kyammwe ekyammwe ne mweŋŋanga amazima g'emitima gyammwe ebuziba mwatandika okubeera nga muzuula ekikula kyammwe eky'omwoyo ekibatuddemu ekyebuziba mwatandika okubeera nga mufuna endowooza ez'enjawulo ku ebyo byonna ebyajja eri obulamu bwammwe ebibuuzo ebyajja eri obulamu bwammwe mwatandika okubeera nga mwebuuza nsobola ntya okubeera nga mpita mu bulamu buno bwe ndimu obulamu bwange njagala butambuza ntya nsobola otya okubeera nga nkoyesa ebiro byange oba ani gwe mbeera naye mu biro byange abagalwa we mwaŋŋanga ebibuuzo ebyo bangi ku mmwe mwafuna okujagambiza n'okukulaakulana mu nkyukakyuka zammwe oba mukitegera era nga w'obeera nga otambulira mu mayengo ag'emitendera egya waggulu omwagalwa ofuna okutegeera n'okumanya nti ensi ey'omu maaso etambulira era yeebongera mu ddembe era kino ne kikuleetera okubeera nga otambulira mu ssanyu n'okwesiga olugendo lwo abagalwa abantu abasinga obungi newankubadde baakwatibwa mu mpulira ez'obukoowu n'obutali bugumiikiriza baalabanga ebintu si byangu era baatandika okubeera nga bayiiya kiki kye basobola okubeera nga batonda okubeera nga bakyusa obulamu bwabwe okubeera nga bajjawo ebisoomooza byonna ebyali bibaŋŋanze mukadde ako w'obeera nga osobola okubeera ng'okikola ku ggwe nga bwannamunigira nga mwe mwali mu kaseera ako abagalwa ensi yammwe eri kuyita mu mayengo ag'okwozebwa kw'amayengo g'entalo oba ensi yammwe eri kuyita mu kusika omuguwa wakati w'ebyo bye mwagala ne bye muguguba oba ebiguguba mu nda yammwe era muwulira ejjengo ery'amayengo gano oba mukitegera akadde akamu otandika okubeera nga obeera n'ebirowoozo eby'essuubi ate akalala n'owulira empulira ekussa ng'olaba amazima toyina lugendo mu ngeri eno omwagalwa kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala buli kiseera okubeera nga otereeza n'okuwa ekitangaala emmeeme eyo recharge your mind weetaaga okubeera ng'okyaginga emmeeme eyo era osobola okwekkiriza okubeera nga otambulira ku kuyaayaana kwonna kw'oyagala oba okw'obulamu bwo mu ngeri ennyangu era etuddemu ey'ekisa okkiriza weebongere wamu n'amayengo ago agakwetoolodde oba okubeera nga okkiriza
okubeera nga otambulira mu mbeera eyeekunyiza kasita obeera nga otambulira mu mayengo ag'obugugube ku lw'ebyo by'oyagala oba mukitegera mu ngeri eno tubasaba muleme kwennyikira mu mayengo ago w'ofuna empulira yonna ekunnyikisa empulira ey'okutya empulira eyeetali ya bugumiikiriza empulira ey'okubuusabuusa omwagalwa togikkiriza kubeera ng'ekulinnya ku nfeete oba mukitegera kino kibaleetere okubeera nga mufuna oba nga temukkiriza kubeera nga mufuna empulira ezo ze mutayagala kiba kitegeeza nti mugenda kubeera nga muteeka omuwendo ku buli bubaka bwonna mwe muba mufunye eri ensi yammwe mu ngeri etya esooka otandika okubeera nga osonga ku mazima ago g'oyagala mu ngeri ey'enjawulo otandika okubeera nga weegamba ggwe kennyini ebirowoozo byoyagala okubeera ng'olowooza mu kadde kano ne mbuli mbeera okitegera so kiba kitegeeza nti oba otandise okubeera nga ofuuka mukama w'ebirowoozo byo era nga olina akafaano akasengejja ebirowoozo byonna ebitali bumu wamu n'okuyaayaanaako katukuwa ekyokulabirako wandiba nga olina omwagalwawo gw'olabirira oba katugambe embwa gy'oli nayo muganda wo atudde mu lugoye olulala ebiseera ebimu wandifuna empulira eyeekulinnya ku nfeete nga olina embeera etali ya bwerufu mu lugendo lwo mw'otambulira empulira eno etali nnungi yandiba ng'ekubuulira ebintu bibiri nti weetaaga okulungamizibwa weetaaga obwerufu ekyokubiri yandiba nga ekugamba nti ebirowoozo byo tebiri bumu wamu n'ekyo ky'oyagala oba okitegera era y'ensonga lwaki eteteganya okusalawo okwo n'ebyo by'obeera oyagala okubeera ng'osalawo mu ngeri eno twala akadde buli lunaku tuula sa ekikowe gezaako okulaba nga okola ekiruubirirwa eky'okufuna okwagala kwaffe tusobola okujjukiza omwagalwa era tusobola okukutegeeza nti obutonzi buli mabegawo era nga obutukuvu buli naawe era nga bukulabirira era nga bulabirira ffenna era osobola okubeera nga olina okutegeera n'okumanya nti bajjajjaabo mu Amayembe Amazadde era amalungi bakwetaaga okubeera nga otambulira mu beetengeredde olina okubeera nga olina okutegeera n'okumanya nti bajjajjaabo bakwetaaga era bakwagala nnyo era nga weebali okubeera nga bakulabirira mu ngeri eno n'obeera nga okkakkanira mu mazima ago era n'obeera nga weebonga wamu n'okuluŋŋamizibwa kwaffe oba n'okikola mu ngeri enzibu w'obeera nga tokikkiriza naye w'obeera ng'okikkiriza omwagalwa dda mu kwagala kwaffe mu ngeri eno tujja kukuba akaama ku mazima g'olina okubeera ng'ogoberera paka ng'ogawulidde mu ndaayo teebereza wandiba nga olina oluyombo oba nga olina ebintu ebikutawaanya mu ndaayo oba nga olina amaziga mu ndaayo katugambe oba wafiiriddwako omwagalwa oba okitegera mu ngeri eno ofuna ennaku ku lw'embeera eyo ebeereza eri obulamu bwo
Kino tokyogera si kubeera nga tuyagala kubeera nga tukusonga ennywe eri empuliraayo nedda tetukusaya musango omwagalwa. Naye ffe tulaba okwagala okw'obwaguuga wakati w'ebyo byonna by'obeera otunuulidde oba ebibeera by'obeera oyitamu. Nga tofudde ku mpuliraayo etali nnungi mu kadde ako k'oba olimu oyina ebintu bibiri byekuyigiriza. Okubeera nga oyagala okufuna empulira ey'okwagala n'okubeera bubumwamu n'omuwagala oyo akuvuddeko oba okufuna ebirowoozo ebitali bumu wamu n'oyo akuvuddeko. Oba kitegera omwagalwa, tusaba tukutegeeze nti omwagalwa wo abeera mu ggulu era nga aba alabirirwa era nga abeera akulaba era nga bakola bafuna akakisa konna akasoboka okulaba nga tova ku mulamwa nga bakuwa empulira ennungi nga bakuyiira okwagala kwabwe. Mu ngeri eno tukusaba obeere mukkakkamu eri ggwe kennyini. Kola kyonna ekisoboka okulaba ng'obeera bumu wamu n'ebirowoozo ebyo ebikuwa essuubi n'ebikunywereza mu birooto byo. Mu ngeri eno kye kigenda okubeera nga kikuwuliza enkyuka ky'okuba amakyusa mu ndaayo w'okkiriza n'ekibeera bwe kityo. Mu ngeri eno ogenda otandika okufuna empulira ekutoolokosa n'ofuna amaanyi era ne weeyongera okubeera nga ossa ebikoowe ebyo ebikuwa obulamu. Oba kitegera? Mu ngeri eno ofuna empulira ey'okutegeera n'okumanya ku ekyo ky'oyagala okubeera ng'okola. Mu ngeri eno ne weggyamu olubengo olw'amayengo ag'okutya n'okubuusabuusa. Buli w'olowooza ku nsi yo ey'omumaaso ng'ogirowooleza mu ssanyu era nga oteebereza ensi ennungi omwagalwa, kiba kitegeeza nti oba weggulirawo eri okwagala n'abaluŋŋamya abo okubeera nga bajja bakuyambe era bakuluŋŋamye mu kkubo lyo lye wateekateeka nga tonnaba kubeera ng'ojja mu lugendo luno. N'ekino kyetaagisibwa kutendekebwa omwagalwa, kyetaagisa bumalirivu obw'emmeeme eyo, ggwe kennyini emmeeme eyo weetaagisa okubeera nga emalirivu mu kifo ky'okubeera nga ogenda n'ebirowoozo byonna ebibeera bizze ne bitandika okubeera nga bikufuga. Abagalwa, mayengo mangi agayagala okubeera nga gabasika eriyo obanga gabatwala endowooza zaago. Naye mpola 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 otandika okubeera nga olondawo ebirowoozo ebyo ebitudde mu bulungi, ebitudde mu muyiika, ebirowoozo ebisiima, ebirowoozo ebitudde mu bifo ebyo by'oyagala era ebikuyamba okusobola okubeera ng'okulaakulanya kitundutundu eky'obulamu bwo. Abaagalwa, tuyagala kino mukitegere era tuyagala buli kino omukummwe mubeere mu ssanyu era mumanye nti ababawanirira weebali buli kadde Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala effe bajjajjaabo mbwa Amayembe Amazadde era amalungi, atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda munze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akome.